Mkwano gwange nebaza Katonda kubanga atulabiridde n'atuyisa mu kiro ne tubukeesa nga tuli balamu. Tumwebaza kubanga atuliisizza, tunyweseza, atwambaziza ate na buli nkya emikisa gyonna gy'ateekateeka ffe ababukeesezza nga tuli balamu gigenda kulabikira mu bulamu bwaffe. Nyongera okukujjukiza mukwano gwange nti ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokusatu ekkanisa ya Mukama enajja na nkumbi eteekateeka olunaku olw'amaanyi lwe tuyita olunaku olw'okujaguza emyaka 75 ekkanisa eri mu buweereza ebuulira enjiri abantu babatizibwa nga n'obwakabaka bwa Katonda bukula. Njagala kutegeeza tobulawo ku lunaku olwo nga 24 tugamba nti Ebeneza najja na nkumbi at 75. Mukama akuwa omukisa ng'oteekateeka okujja era ekirabo ekigenda okuvaamu kigenda gaziya ekkanisa ya Mukama eyo. Tugenda kufuna kye bayita extension ku kkanisa eyo, tufune mega church egenda oteekateeka bangi olw'obwakabaka obugenda okujja. Tobulayo ate nga Sunday eno nga 10 tugenda kubeerera najja na nkumbi nga tuli mu marathon era nga tuli mu nteekateeka y'emu okulaba nga tufune ensimbi ate nga n'emibiri gyaffe tukuma emibiri gyaffe nga mirungi aba nga miramu. Jjukira nti omulamu yatendereza Mukama. So nsaba Mukama akuwa omukisa ne ku Sunday obeere wamu naffe mu marathon paka ebintu bino lwe binaggwa. Mukama akuwa omukisa. Enkya ya leero twebaza Katonda atuwadde omukisa ogukerera mu by'okuyiga era nkusaba nga nkwegayirira nga tunaba kutandika byakuyiga bino wewombeeke tusabe Mukama atulungamye. Katonda afo omugulu tuyanza kubanga otuwadde omukisa oguyigirizibwa ekigambo kyo. Ffe katubule gw'owulirwa era olabisibwe mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Enkya ya leero tulina ekyokuyiga kyaffe ekiriko omutwe ogugamba nti Nuuwa alaba ekisa. Nuuwa alaba ekisa. Ekyandikibwa kyaffe kiva mu kitabo kya Luberebere essuula 6 onyo lw'omunaana. Bayibuli egamba Luberebere 6:8 Bayibuli egamba naye Nuuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Bwe twogera ku Nuuwa gwe ali eyo ng'oli muyizi wa Bayibuli okimanyidde nti Nuuwa ye musajja eyatambula ne Mukama obulamu bwe bwonna. Katonda n'atuuka kaseera n'alaba omulembe gwe yali abeeramu nga gufudde gwonoonese olw'obujeemu. Katonda n'atuma Nuuwa eyali asigaddewo ng'anyweredde Katonda alabula abantu nti yali agenda okuzikiriza ensi olw'obwononefu bwe yalimu. Era Nuuwa musajja wattu n'akola omulimu emyaka 12 ng'abuulira enjiri ng'alabula abantu bajje basobole okwenenya ebibi byabwe basobole okusonyiyibwa. Era Katonda n'amugamba nti olw'okuba agenda kuzikiriza ensi n'amataba n'amutuma azimbe eryato. Era emyaka 12 yagimala ng'alabula abantu ate nga bw'azimba eryato erigenda okuba nga libudamya abantu ng'enkuba etonnye. Njagala nkutegeeze omusajja yakomanga kulabula naye olw'okuba ekintu kye yali akola kino ekikolwa eky'okuzimba eryato awamu n'okulabula kyatwala emyaka mingi nga kyenkakasiza ddala naawe mukwano gwange alaba ebigambo bino tonnagiweza. Bangi nnyo mu biseera ebyo baada utinga mu Luganda babuusabuusa ebintu bye yali abagamba era bangi nnyo balowooza nti Nuuwa ali mu kweyogeza bweyogeza kubanga enkomerero gye yali alanga baali tebagiraba. Kyekimu naffe olwaleero mukwano gwange alaba ebigambo bino oyinza okuba nga Mukama akusaasidde owangadde emyaka otambuza abamu ku mmwe abandaba muli mu myaka 3 abalala muli mu myaka 4 abalala 5 so ng'ate abamu Mukama akusaasidde owezeza n'ensanvu. Naye ng'okuva lwe wazaalibwa owulira kudda kwa Yesu naye ng'olaba tekujja era abantu abamu baweddemu essuubi babivuddeko n'ababyogera balabanga abeeyogeza obweyogeza ne mu mulembe gwa Nuuwa bwe kyali ate bbe ekyabwe kyasukka kubanga gyali emyaka 12. Naye njagala nkutegeeze mukwano gwange emyaka 12 bwe gyaggwaako Katonda yatuukiriza kye yali yayogera era Nuuwa n'abafamire ye kubanga Nuuwa n'abaana be awamu ne babba b'abaana be bebokka abaawonawo era ebyafaayo bitulaga nti baali abantu 8 bokka be bayingira eryato. Naye ekisinga okubanga kya nnaku era nga kiruma ensolo zaawulira
nga Nuuwa alabula ne ziyingira. Ebinyonyi ne biyingira. Naye abantu ne bajeema. Obadde okimanyi mukwano gwange alaba ebigambo bino enkya ya leero. Waliwo ebintu ebitandise okuwulira eddoboozi lya Katonda ne bigonda naye nga gw'ojeemi. Naye ng'ate Bayibuli etugamba mu kitabo kya Matayo essuula 2 14 12 nti mu nnaku ez'enkomerero abantu bagenda kuba beeyagala nabokanaboka baagala ebintu okusinga Katonda nga bakola ebintu ebitasaana n'obujeemu agamba awo nti n'obujeemu bugenda kuyinga obungi n'okwagala kw'abasinga kugenda kuwola. Kati ffe tufunye omukisa kubanga tulabyeko okwagala kw'abantu mu nsi nga kuwoze, tulaba abantu bajeemu ddala, ekikakasiza ddala nti ennaku ze tulimu za nkomerero yazo ezisemberayo ddala. Naye okimanyi nti ebisolo biri mu kuyingira. Naye ggwe oganye n'okulaba ebigenda mu maaso okusobola okukyuka okutambula nga Katonda w'ayagala. Njagala nkutegeeze mukwano gwange. Enkya ya leero Katonda ayagadde ayogere n'obulamu bwo. Ozuukuke. Nga bwe gwali ku mulembe gwa Nuuwa. Emyaka 12 nga giweddeko. Amataba ne gajja ne gasaanyaawo ensi. Naffe akaseera kaweddeyo. Mukama akuyita. Nanga mpita. Tuchusa amaaso gaffe tugatunulize Katonda ali mu ggulu enkomerero tusanga tweteeseteese. Leero kye kiseera okubuulira eri ensi nti waliwo Katonda mu ggulu. Omweteefuteefu okusonyiwa abantu era abanunule okuva mu kwezikiriza kwabwe. Byonna byonna by'obadde otambuliramu naye nga byonna byonna bikusindika mu kuzikirira. Saba Mukama Katonda oyo ali mu ggulu byonna byonna bikunaazeeko oyimirire ng'osaanidde bw'aliba akomezaawo bwakabaka bwe. Nze naawe tusobole okusangibwa nga tweteeseteese era tuwangule ensi eno. Saba Mukama akuwa omukisa olw'ebigambo ebyo. Katusabe. Tweyanza Mukama kubanga enkya ya leero tuwulidde eddoboozi lyo. Tusaba Mukama otusaasire tuleme kubanga bali ab'omulembe gwa Nuuwa ng'okulabula kuyitawo naye nga bo tebafaayo. Amataba ne gabasanga bonna bonna nga tebeeteeseteese era ne bazikirira. Ffe katubeere nga bano aba famire ya Nuuwa katugondere eddoboozi lyo. Era ggwe omweteefuteefu otusonyiwa n'otunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu obinaaze tusobole okusaanira mu maaso go. Era ku nkomerero nze n'emikwano gyange ababadde balaba ebigambo bino katubeere bawanguzi otutuuse eka mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Saba Mukama abawe omukisa awamu n'olunaku olulungi.